Wafula Peter ngono yeyita amannya ag'enjawulo yakwatiddwa poliisi mu kikwekweto ky'emazeemu emyezi omunaana. Omwogezi wa poliisi ejjinja abengako agamba nti abantu abawerako bazze baggulawo emisango ku musajja ono egy'okuwamba abawala n'okubasobyako era ebikolwa bino abadde abikolera mu kibuga jjinja. Okuli omusango gukwata abakyala, omusango gukusobya ku baana abawala, emisango egy'okukusa abantu ng'abasuubiza kuba nti agenda kubafunira emirimu ebweru. Ono abadde n'abakyala babiri okuli Mbwali Brenda ne Nabirye Zubeda baakolagana nabo mu bikolwa bino, ng'omu akola gwa kusendasenda bawala eri omusajja ono ate omulala yakwata essimu okusindikibwa ssente. Era omwami ono poliisi ekozesezza obukodyo bungi nnyo okulaba nga emukwata n'okulaba nti emunywereza ddala okumutuusa wano. Namwoya Christine omutuuze we walukuba mu jjinja y'omu kubaloza ku bukambwe bwa Wafula. Ono agamba nti Wafula yamukubira n'amutegeeza nga bwali omusirikale era nga y'omu kubagaba emmere ya gavumenti ey'okuyambako abantu mu kiseera kya COVID-19. Kati zaayiseewo dakika ssatu n'akuba essimu n'agamba kwata wakataxi ojje wano nkuwa akawungako St. Benedict wano. Ono yamusuubiza okumuwa emmere wabula bwe basinkana ku nsonga eno teyaddamu kutegeerera yazuuka nkeera ng'ali wakati mu ssamba y'ebikajjo mu kifo ekitategeerekeka. Nakubira owa boda najja olwa boda olwaze ne tutuulako kuserengetamu katini awo wenakomye okutegeera nga oba bankubye kalifoomu nagenze okudda engulu ndi mu bikajjeyo munda wesimanyi. Ayongerako nti abasajja abawerako abalina ebiso bamusiba emikono amagulu nga kwotedde n'okumukuba wakati mu kumutiisatiisa okumutta. N'ebbiri ezo na saawa zino ogenda kuzijja wa? Anti ogenda kufa. Ntandika okukaaba ne nkubira abantu bange ne nkuba. Munnamawulire Howard Kisibo naye yalozaako ku bukambwe bw'omusajja ono bwe yawamba muwala we n'atandika okumusaba ssente. Ng'omuwala bamukubye bamuleepinze twavaawo twajja kuiddwaliro erya Lumeka. Baatuwa amakerenda twaigulawo n'omusango abantu nga bano batole mu public. Bano sibe bokka abantu abawerako beeyiye ku kitebe kya poliisi ejjinja okulumiriza omusajja ono nga mbano mulimu n'abaana ab'amasomero. Abantu basabye bannamateeka okukwata omusajja ono ne banne n'omukono ogw'ekyuma olw'ebikolwa eby'obutujju byatuusizza ku bantu naddala abaana ab'obuwala. Poliisi egamba nti omukwate ne banne bavunaanibwa emisango egiwerako era bakkiriza dda emisango gyonna egibavunaanibwa. Era emisango gino gyonna gibasomeddwa eri ku poliisi era poliisi bwe yali enoonyereza omwami ono wa nyama yakkiriza. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.